Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mugataleeko nfuufu. Tuloyige. Ekiteega niye ebeera mpe. Nga tukyagenda mu maaso n'okuyiga ku byobuwangwa by'abantu eby'enjawulo, nate katunuulire ku nsonga y'ebiteega. Tinga Omuganda yandibadde ne lubaale we ne omulundi aba n'ekiteega kye. Era oyo lubaale mukambwe nnyo era kyasamirira ate nekikola. Era lubaale oyo abalundi be bajja naye nyaba lubaale ku ludda luli era bajja naye nga bamuleeta mu bikapu bya naye mu ludda olulala twandibadde tukyogerako ng'amayembe amagule. Bino kigambibwa nti byaleetebwa bannaffe abalundi abajja kuno okupakasa era ng'ennyumba eyabanga eweereddwa omupakasi yagikubangako ekituli okubikolera omulyango mwe byayitanga okugenda okutabaala. Kiramujanye era ne kunju ne bakubako ekituli olwo bagenda okukigulira amakubo. Kiramujanye kiki kiramufasi kiba kimukutte. Gwe buli lwozaala omwana mu nju ng'oyagala abeerewo nakyo kizaala. Ndasankinka yange nompereza ibyo. Ekyo ekintu kireetera abaana okulwala ewaka ng'omuntu babadde bakimusindikira. Bw'ozaala abalongo nakyo kizaala balongo. Kigambibwa nti abo abaalinangamu ku ssente ekiteega bakizimbiranga akayumba ak'essubi emmanjo. Byawukana mu nkola ne muneeyisa. Awo lubaale oyo n'agenda ng'akula era ng'agenda ayala mu bantu. Kitambule kitera kulinnya ku muntu ne kyogera kikamulabukamuzi ne kikaza. Oli akugamba nti baakusindikidde ekiteega naye nga tamanyi. Waliwo ekitambo kye bagula ku lw'obubi ne bayi ekitambo ekizaale. Anyenye ebbina olwo ogenda kwetwalira nabe. Agenda okusuza nga teweebase. Era senga si ekyo n'okiweweeza kitakulumbagana. Era kigambibwa nti bannaffe bano ebiteega baabikozesanga okubakuuma nga ne munnaddiini bwe yeekwasa Katonda. Ebyo ebintu baatambulanga nabyo ng'ebyobugagga bwabwe. Kati nabali abasajja abo balina ekiteega kyabwe ekizaale ekizadde. Oluusi oyinza okutuuka ne mu lujja n'ekalirawo nga lubaale ono waffe bw'omulaba. Wabula kitta. Kyowulira ekiteega ekyo bakituma kisaba ennyama oluusi kisaba ate ennyama mbisi. Akati awo tandika okumanya nti kyagala kutta. Kibakozesa ne kibafuula abakyala baakyo. Kigambibwa nti singa abazzukulu baalemwanga okutuukiriza obulombolombo bwabyo byayinzanga okutugumbula abantu. Waliwo ekiteega ekisindikibwa n'embuzi n'obwobeera nazo ewaka oba endiga kizinywa. Era ekintu ekyo kitera nnyo n'okutta ebisolo by'abantu abaliraanye. Ne bugenda okukera ku makya oba zirotutte ku makya nga namu ogenda okutuuka ku ttale nga yafudde. Kikambwe ekyo ekintu kitta abaana. Kijja ne kiba kima ate gwe kyanywedde ku ssaawa 6 zigenda okwera omusanvu ng'akaze. Bafa omuntu ayinza okuzaala abaana nga bagenda bafa. Abantu abasinga beegaana amawanga gaabwe. Ekintu ekyo kiyingira mu nnyumba okiwulira kitambula ng'omuntu kyesooza kisiira n'okubeera nga kikontola. Kyokka singa omusajja yawasanga omukyala omulundi nga teyatuukiriza bulombolombo buli mwana gwe yazaalanga nga n'ekiteega kizaalirako. Kituufu nnyo bw'obanga wawasa muzzukulu waabwe oteekeddwa okumanya nti oteekeddwa okuba nga ogenda kikombako. Tewali atalina naye nga gw'owasizza tomanyi. Era omuntu omulundi ng'anaakuloga akulogera mu kijanjaalo tosula. Era agamba nti nja kisimba olw'eggulo bwe kirokanga owe. Naye nga ayinayo omuziziko gwe. Ate tekitera kulya buto kirira ddala nga gavubuse bubusaawa myaka 18 15. Agamba nti baakusindikira ekiteega. Kibasente yini kizitwala. Ekiteega ky'amaanyi. Oyinza okusandikira emmere n'osanga nga nsanduku. Kyokka ekiteega bannaffe bano baasobolanga okukikakkanya nga bakizimbira akayumba ak'essubi emmanju okukigabula ekijjulo okuli ennyama y'ente n'embuzi era nga ku kijjulo kino tekwabulangako bijanjaalo na muwogo. Genda okalakate muwogo ofuneko obuwere obuva ku muwogo busiimula omulwadde oyo alabika nga alumbiddwa ekiteega omuwerebe. Emikolo egikolebwako ku kiteega abantu baleeta ensujju kimusiimule amakola ga muwogo. Kwata akago kati ka muwogo tugenda nga omukubaakubako mpolampola. Ekiteega tebakolagana na muti gwa muwogo. N'aleeta ensujju n'aleeta amatooke n'aleeta balugu n'aleeta amayuuni n'aleeta obulo n'aleeta omuwemba. Ebyo emmere gye balyako ewaabwe. Bwe tuyosaamu omuwogo ye kawumpuli. Ate kawumpuli amanyiirwa
era kigambibwa nti nga bakusindikidde ekiteega mu nju toyinza kugisigalamu olw'engeri gye kikukutamu. Kisobola okuwulira nga owulira omuntu ng'atambula mu nnyumba nga bw'asiira nga bw'asiisaase nga sapatu baki nga naddala wansi w'ekitanda naye nga tuli bw'omulisa tolaba ekiteega kisobola okugira mu mmese. Kibi nnyo ojja kugwa ku kyokya. Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu. Tuulo oyige.